Enkya abatendesi ba Busiro abajja Paulo Kiwanuka, Steven Rwanga ne Steven Kigundu bakyayira Mawokota e Buwama nga batunuulidde kutandika na buwanguzi. Singa bakituukiriza bwe bujja okubeera obuwanguzi bwa Busiro obusoose mu mpiira ena mu mpaka z'omwaka guno, ng'esatu gye baakazannya bakubiddwa gumu ne balemagana ebiri, ekitegeeza nti balina obubonero bubiri bwokka mu kibinja ekisooka. Ab'amawokota wadde bali waka naye olw'omutindo gwabwe ogw'ekibogwe, abagenyi ba Busiro batunuulidde buwanguzi. Sijja kitwalanga wokova naye ate njja kitwala nti gemu ebanzibu nnyo kwa buli muntu abayongedde okwongera okwetegeka, ate naffe tulwana kwongera kubona bwe tulina kulaba nti tusukawe tuli. Ab'amawokota nabo beesobola kufuna buwanguzi bwabwe obusooka mu mpaka z'omwaka guno oluvannyuma lwa butambala ne Kyadondo okubakuba emipiira ebiri egyasoose, ekitegeeza nti tebalinawo kabonero konna. Omutendesi w'amawokota Ronald Sali agambye nti enkya alina okuwangula oluvannyuma lw'abazannyi baba babadde mu mipiira gy'amasomero ga siniya egyakopa Coca-Cola Masaka okomawo mu ttiimu. Full squad tugiina, tusuubira bajja kupafuminga okutandikira ku mupiira gwa Busiro, era abawagizi mbasuubiza nti bagwamu maanyi mpira tujja kubeera nga tukakingapo n'abalina kuba akulembedde bwomulaba alina points 4 mipiira ebiri firi tulina kabonero naye katusooke tutandike ne guno ogusooka gwe tuzannya ne Busiro ku Sande tulabe kyekinaaba kiguvuddemu. Mu kibinja kyekimu kino ekisooka Kyadondo bakyaza Buvuma mu kisaawe Lugogo nga banoonya buwanguzi bwabwe obw'okubiri mipiira esatu. Baakuba Mawokota goolo bbiri ku bwereere Lugogo ne banemagana ne Busiro nga tewali alengedde katimba ka munne ku bugenyi nga balina obubonero buna. Mupiira gw'enkya kyo tugenda kugusanga ng'etwasanga mupiira gwa Mawokota wano ewaka nga bwetwasuubiza nti waka kagenda bakati era nsuubira mupiira gw'okwenkya tulina okugukuba ggoolo nga 2-0. Ate mu kibinja ekyokubiri kooki ekyaza Ssese Rwanda ng'ate abakabula bakyaza Mawogola ebakijjulula.